His Excellency Kyagulanyi Robert Ssentamu akulira ekibiina ki National Unity Platform. Bwati abadde yeesitudde okugenda ekitalya okulaba ku basibe b'ekibiina ki NUP abasibwa olw'ebyobufuzi. Olwaleero abakulu bamulemesezza okubalaba abasibe abo nga babagamba order from above eri Kyagulanyi Robert Ssentamu kulaba abasibe bano. Naye n'ensonga lwaki balemesezza Robert Kyagulanyi Ssentamu okulaba abantu abo? Ensonga yakubeera nti babakyalira enkya n'eggulo, abasibe abo babatuddemu bakyalira abantu abo nga babagamba bakkirize emisango egyabaggulwako basobole okubayimbula. Bakimanyi bulungi nti Kyagulanyi Robert Ssentamu bw'anaabakyalira agenda kubagamba mulemereko temukkiriza misango, kubanga ekituufu ekyabasibya si musango, mwali ku mazima gakulwanirira nsi yammwe. Bwe batyo ab'ekitalya bwe bamuyisizzaako olwaleero era nakkakkana ng'avuddeyo ng'abantu abo tabalabye ng'ekigendererwa kye ekyamututte ekibadde. Ne bannemesa okubalaba. Bwe mbuuzizza lwaki bannemesezza okulaba basibe, bulijjo tujja ne tubalabako n'abantu abalala bajja ne balaba abasibe baabwe. Ne baŋŋamba tekikkirizibwa, sikkirizibwa kulaba basibe kubanga waliwo abakulu aba gavumenti abalala abagenda kukibalaba. So ne mbabuuza teeka ki lye bayisiizidde kukuŋŋaana okulaba basibe, ne baŋŋamba yekona gye balina nafubaako. Ekyo nno kiddiridde ennaku nnyingi nga batuukirira famire zaabwe n'okututegeeza nti abasibe ku nkomera bagezaako batuukirira obakkirizisa emisango gye batazza. Bagamba bagenda basumulula naye balina okukkiriza emisango egyo. Kwaba wa magezi baleme kukkiriza misango gyonna kuba tebazza musango, tebalina musango n'ogumu gwe bazza. Naye era ekyo njagala kyongera otulaga nti ebitongole byaffe byonna byonna byawambibwa, byonna bikozesebwa kuzannya bya bufuzi. Kuba abaana b'abantu be basibye okumala emyaka 2, 3, 4 abali ekitalya e Luzira n'amakomera amalala okwetoloola eggwanga, tewali nsonga n'emu lwaki tebabatta, tebalina musango n'ogumu gwe bazza. Kuba singa baadde n'omusango bandibadde babasimba dda mu kkooti ne babawozesa, naye tebabawozesa, jesi babasibiddeyo okuzannya bya bufuzi nga batabasibwa abalala, naye ate abatalina musango ne basigala nga babaganye basumulula. Twongera okubanja abasibe baffe babasumulule babate awatali kakwakulizo konna, ate babaliirire n'obaliirira kubanga babasiba nga tewali musango. Tugenze maaso n'okupetishoninga amakooti gonna okwetoola ensi yonna era tukakasa nti eyo puresha gye baliko kati baagala bata ne baagala bata nga babataddeko obukwakulizo. Tebaŋŋamba ti ebyo nno. Jjukira nti abantu bano abamu bamaze emyaka 3 mu kkomera, abalala baweza emyaka 4 n'abalala bali emyaka 2, naye ebbanga eryo lyonna tewali yali asaliddwa musango nti obuvunaanibwa guno. Just babaleeta buleesi mu makooti ne mubalabako nti babaleese, ate bwe batyo ne babazzaayo ekitalya n'abali e Luzira ne babazzaayo e Luzira. Bwe batyo Kyagulanyi Robert Ssentamu agamba nti ensonga y'abaana bano ekutte wansi ne waggulu era tebasobola kugireka egenda etyo etyo. Bateekwa okubata ate ne babaliyirira kubanga babamazisa ebbanga ddene mu kkomera naye nga tewali ensonga ebavunaanisa. Omusango gwokka ogulinga ogubavunaanisa wagira Robert Kyagulanyi Ssentamu kwagala ggwanga lyabwe y'ensonga gye basobola okugamba nti ye yabasibya. N'olw'ensonga eyo abasibe bonna bakkirizibwa okukyalirwa, naye ab'eniyo pipo babagambye tebakkiriza kukyalira baabwe kubalabako. Ate nga tebalina bye babadde batutteyo nti obaoliawo babalemesezza lwakuba nti mulina ebintu bye muleese bye tuteesiga, wabula babadde bagenze bugenzi okubalabako n'okwongera okubagumya nti bakyali ku mulamwa gwe gumu n'abasibe abo era ogw'abasibya. Ne bannemesa okubalaba. Bwe mbuuzizza lwaki bannemesezza okulaba basibe, bulijjo tujja ne tubalabako n'abantu abalala bajja ne balaba abasibe baabwe. Ne baŋŋamba tekikkirizibwa, sikkirizibwa kulaba basibe kubanga waliwo abakulu aba gavumenti abalala abagenda kukibalaba. So ne mbabuuza teeka ki lye bayisiizidde kukuŋŋaana okulaba basibe, ne baŋŋamba yekona gye balina nafubaako. Ekyo nno kiddiridde ennaku nnyingi nga batuukirira famire zaabwe n'okututegeeza nti abasibe ku nkomera bagezaako batuukirira obakkirizisa emisango gye batazza. Bagamba bagenda basumulula naye balina okukkiriza emisango egyo. Kwaba wa magezi baleme kukkiriza emisango gyonna kuba tebazza musango, tebalina musango n'ogumu gwe bazza. Naye era ekyo njagala kyongera otulaga nti ebitongole byaffe byonna byonna byawambibwa, byonna bikozesebwa kuzannya bya bufuzi. Kuba abaana b'abantu be basibye
okumala emyaka ebiri esatu ena abali ekitalya eluzira n'amakomera amalala okwetoola eggwanga tewali nsonga n'emu lwaki tebabatta tebalina musango n'okumugobaza kuba singa badde n'omusango bandibadde babasimba dda mu kkooti ne babawozesa naye tebabawozesa jes babasibiddeyo okuzanya byabufuzi nga batabasiba abalala naye ate abatalina musango nebasigala nga babaganye basumulula twongera okubanja abasibe baffe babasumulule babate awatali kakwakulizo konna ate babaliirire n'obaliirira kubanga babasiba nga tewali musango tugenze maaso n'okupetitioninga amakooti gonna okwetoola ensi yonna era tukakasa nti eyo puresure gye baliko kati baagala bata ne baagala bata nga babataddeko obukwakulizo tetwagala kusaba bukwakulizo konna ku bantu baffe babasumulule kubanga tebalina musango.